Eh. Abakwata emitwe gy'enkoko egyo eh. buki ne bakwata obugulu ne babufumitamu we bati mu kamwe ne bugguka makamwe ne bugguka eno eh. Obugulu bubiri bubiri bamala buno obwongo bw'embuzi ye babusiba mu kaveera ne bateeka mu lulagala ng'oluwombo. Ogenda kijjamu kiti nga kiserebera, kiyika ng'eggi lya George eritayidde. Kibondo masira ekyo kitambulira nno ddala. Yo bomboclaat owaka system alongside Champion Kudra aka Dancehall Vendetta. Gwe so akuwandira mu Luganda bomboclaat. Woyo. Nga tutuuka e Canada awo, emigugu bagikebera, bagikebera, basikaninga, basangamu bundle y'embanga, bundle y'embanga, kuba zaalina bundle ssatu, abakozi abapaakinga ne babbako bbiri. Ne kati- Bakingere bali bwewasanga eri ne gwe olina okusanga oba waguyingidde, tolina lwotaguluma. 24/7 guba mujjo. Nakola jjo Kasgate nga obimanyi. Yeah, man. Nobody. Siwakana, siwakana, siwakana. Waliwo omwana eyo akwepikira. Hey, Eh, agamba kaboko osebe bamundeeteremuuko mu gguluma. Aliwa? Ali eyo, ali eyo wampozi na eriwa nankulabye. Ah, nalukolongo. Ha, nalukolongo nalimanya enkolongo nazirya nenzimalawo. Eh, wasigali wali kyaliyo eyo nayo njagiraba. Amita Zanda X oli asiba takisini bbiri eno n'eno. Eh, ate yava mu kusiba gundi tailozi, kati asiba takisini. Aye kajja yiga mpola mpola, ajjanga ne mulaga nga technique zonna. Wekiri. Wala man, Wekiri, wekiri. Yo Champion Kudra. Oyo. Kyali Kitya? kitya? Ah ah. Oli solid? Ni solid, anti onsanze ndi Oli ku Holland. Eh, obimanyi ebyanga nti nga we nagamba nze mba mikiringo gyange. Wekiri. Ate nze ndiwo depot zonna. Sina wengenda ne sitakusanga. Kudra, oli wa depot ki, ssebo? Nze Eh. nze ndi wonna. Oli wonna. Gaza to the Everywhere. world, Tough Empire to the world, ne manager to the world. Makindye, Kawempe, uto nankulabye. Ah, nze yonna mbaayo. Olina okuba nnyo omukwano gw'abayaaye. Nkitegeera. Eh. Wekiri, wekiri, siwakana, siwakana. Eh, naye ngono mutambita Champion Kudra. Kudra, badogo sita batulaba, soko bawayo obugambo. Kati gwe gadogo sita top, nze njagala kutikkira boy, nkuwe obwa top wabadogo site bonna. Kati kino Baako kyobagambayo. Kino mbadde nkijja ku mutima. Nze nga ŋŋamba Shakulu alekerawo owanda. Nze simuwandira kuba nze natandika owanda ajja ati agamba ate akakayaayako. Nze mulaba ku TikTok naye nsirika. Yakutwalamu Shakulu, ssebo, naye ki ekyali olunaku? Naye Kudra, bagamba oli soli nekola Shakulu yakutwala, teri kyabaawo. Olaba kyali bwekiti, nali ku street, kale nga tuli awo. Manager ali tannajjanga, enjala ekolaki ennuma. Kati nga namu eki omutwalo nengwa Shakulu nemugamba agenda oleeteka ka silver plate akanene ketuli, okitegeera? Bakubagane. Yayitamu buyisi ngaomwana omuto, era yagenda mu game ngaera omwana omuto yagenda mu game, okitegeera? Okitegeera, zo game azaagalira ddala, alinga baana bato. Nali naye naŋŋamba oyo Kudra wa bbaati limu ng'ali ku ttaka. Ah, ah, nze ndi wala shatafaya bina teekawo. Wekire. 5 double jab. Tewali budde. Teba budde, shata, okimanyi nze ndi mukambwe naawe. Mugambe Shakulu agenda kukulaba. Yo bomboclaat owaka system alongside Champion Kudra aka Dancehall Vendetta. Gwe so akuwandira mu Luganda bomboclaat. Woyo. Yeah, man. Eh, Shakulu omusajja mukambwe nnyo, era weebereremu boyi wange. Oli ku wanted ya Kudra, wonna wanaakusangira. Buku kiri kitya naye? Everything Ataguluma ninginanga. yakugaya. Ah, everything nice and everything ninginanga. Bwe kiri. Yeah, man. Baŋŋambye obadde Bulaaya, ssebo, kulikayo e Bulaaya, obadde Canada eyo. Ne mwana mbadde Canada nga naye tulinayo omukwenda waffe Kamada omulwadde. Eh, Canada. Kati ate eregeze nga komanda nga obimanyi. Oyo kali adda kadda dda abooluganda, sabali bbanda. Nkitegeera. Obulamu bwe Canada buli butya? Winter ekuyisizza etya? Ennyonyi yali esooka otubula emboozi y'ennyonyi awo ng'ogirinnya. Alla owemmenyo ngene amesingina mana abba abiyesimiya mame mama amiyayeye auwa wewe. Eh. Ennyonyi yali egudde n'oggwa. Eh? Nkugambye. Otuuka ku airport kyali kitya? Ekikolawo kiddemu ne kiŋŋamba awo waŋŋene. Eh. Nekigamba awo kya. Ng'olulimi nduyigidde ddala wali eri. Kati olwo tuuse Canada. Nga tutuuka e Canada awo emigugu bagikebera bagikebera. Basikaninga basangamu bando y'embanga bando y'embanga. Kuba zaalina bando ssatu abakozi abapaakinga ne babbako bbiri. Bakingere bali bwewasanga eri. Eddala eyo ensonga zaali nnyingi kati soke tuveeyo. Tuveeyo. Bwekiri. Naye ng'omukulu yakava ku nnyonyi kabukusise babadde Canada ye nga yakuyemu ku zittuwa z'abasajja. Y'ennyonyi eyandeese eri 0750 emu bbiri. Noyongerako eyiyo. Siwakana. Owaye. Tulaba ennaku zino kuba endonga ataagulu mawo ne tune empya gy'olina bagiyita batya? Siga mpaka. Siga mpaka. Kabukusi anya ku inspiring bakiyita batya? Yaku inspiringa otandika okuyimba. Mutandika ogukuba. Otandika ogukuba. Omanyi emmeme katale mwana. Kati kali eyo ne baloyi kapale ebiseera ebyo. Nga nkyayavula. Nga era nzannyamu wali ku stage nga banzannyisa. Kati ndaba abaana bonna nga ndaba bali mu muzannyo bano basimanyi baani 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 baani. Abaloyi ba Chance Nalubega baani. Ne kati siraba mwana bali serious. Era nze kati omuziki kemwe ngukwatira kuba kati tugukwasizzaako ebiri. Era mugenda guwulira nga guvuga. Kuba nze ndaba nali ndaba tewali vibe. Kyogambisa baloyi kapale ne wali ogukuba loyi kapale. Kati awo nali mu comedy nga banzannyisa wali eri ku stage. Kuba twalinayo n'omuzannyi awo baguyita ani akawunyisizza ani akalengedde. Yeah man. Nga muguzannyazannya. Mpola mpola ebiseera ebyo ng'emyaka ng'esatu. Naye ng'era okyali ki? Nga banzannyisa. Bwe kiri. Oyo Kudra, Egaza wagamba ki? Egaza gye wali eyo nkuumayo. Manyi nkuuma wangi. Kitegeera. Bangambye Egaza wali ebyaguddewo wabitegeddeko. Egaza waguddeyo ki? Anti abakulu beerabisizzaamu ejjo. Baani nani? Omugaza ne Alien tonnabitegeera. Naye nga nze kyensaba mwana. Kati gwe nga security wali kiri. Jjukira security eri bw'eti. Nze ttaano nze ndi okitegeera nze alina walkie-talkie yonna ekwatagana Gaza. Nsimanya nga Wiboni anule. Bonna ndi mbali makati okitegeera. Bonna nga onagamba eno America eno Canada. Kati n'oyimirirawo makati okitegeera. Obeera wano kati ng'oli bw'otyo okitegeera wano Canada na America obeera wa mirundi ebiri. Wali wange otwala leediyo za musajja waffe Shakibu mwana kyali kitya? Nze nali mwana mu mmotoka nga neebase naye nga gwa security yeebaka. Akyali bwe kiti kale twali ma relaxing gaffe nga tetulina kye tusuubirayo. Manyi twava nno ne ku bya bodyguard. Afuuka taata wange nno. Okitegeera kati nali neebase emmotoka agenzeko mu supermarket just. Endoozukuka awoza bamubbye naye ttaano wenkwatira kayaaye konna nze kambagambe ndi munyiivu. Mwe kye mulina okumanya kuba ebitone byonna biva ghetto. Ne nkwata kayaaye konna mujja ttya. Okitegeera. Nteekateeka ki eziriwo ez'okulaba nga muzza gundi ezo? Radio z'omusajja nga zidda. Simanyi naye gwe ky'olumala birina okudda. Birina okudda. Yeah. Siwakana champ kasita oyogera. Owaye. Banga ddene Kabukusi mwana nga abantu bakubuuza bagamba Kabukusi Fox eyo mukomye ewasooka tukubemu vibe. Era nga leero kye tuleetedde ddala vibe. Tuze tubakomerere. Bwekiri. Abantu bagamba bagala bayonyola bondi masire eno wali otegeeza ki? Kyakulya kyakunywa kiki? Aye bondi masira. Nze nali ngenzeeyo kulima ku bijja bya ex wange. Nanfumbira bondi masira. Anti abaatya bondi masira ono byakulya ki ebyo? Kati, abakwata emitwe gy'enkoko egyo. Buki ne bakwata obugulu ne babufumitamu we bati mu kamwe. Ne bugguka. Makamwe ne bugguka eno. Obugulu bubiri bubiri. Bamala buno obwongo bw'embuzi babusiba mu kaveera ne bateeka mu lulagala ng'oluwombo. Ogenda okijjamu kiti nga kiserebera kiyiika ng'eggi lya George eritayidde. Kibondo masira ekyo kitambulira nno ddala. Ddala ng'ogenda okuguluma. Kati kipuleeti ekisuwaani kya mmeka ekya bondo masira? Bakiseeramu. Ekisuwaani kya kyebiri. Ekya kyebimba. Kyebiri. Kyokka gwe okiradde era nga tonnaguyingira. Ekiri era mwana olususu olulaba. Bondo masira talimba. Yeah, Ekibugina nakyo kibanyonyola. Ekibugina bagamba ekibugina bundi masira. Awo ntuuse ku nnyingo. Obudde olinda kati ate ekibugina kyo tokireeta ku bundu masira. Eh? Ekibugina kiraba edduka baaba. Kirimu birungo kirabisa. Ndabise kabisa. Labisa tewali budde. Obuzibu kiyinza obalema okulya. Nojira kinyonyola engeri gye bakikola. Kyetaaga kulya buli. Bwekinyonyola engeri gye bakikola, abakiri bakirye gwe ng'okirya. Abatakirya bakiveeko. Kale biba bino bikulaabu ye. Bikulaabu nga mulimu nebino ebiba nga kale bivunyuvunyu. Ebyo bikulaabu ye. Nga kyo tebakifumba. Okirya kibisi. Okirya kibisi. Okinyika bunyisi mu kannyo oba toyagadde toteekako munnyo. N'okiruma kiba kitambula. Oba okitadde mu chapati ya George, kikolera mu Rolex ne bakuteramu n'emboga awo embisi n'osalirako akatungulu n'ennya. N'ennyaanya. No balancing ekyombo. Kiri bwe kiri. Experience ki gy'olina mu kantu kano wakalira bbanga ki kabukusi? Enkolimbo zino sooka obannyonnyole. Awo Tandika okwasa taxini. Nina emyaka ng'etaano awo. Myaka 5. Nga nguluma saidi ze yekangulumira. Nvaayo nzira ekampiringisa. Bikongoliro ng'olwo guweddeko ku miti gyonna. Bisigadde bikongoliro ngulumye ngulumye. Ogumaze yonna gye gubadde. Yonna gye gubadde kati n'enzira ekasenge. Era ne bagamba mwekolemu omulimu tandika ogusimbira ddala mu bungi. Era okuva ebiseera ebyo ngulumira ddala sirinda kiki siriko ki yaman. Oguyiga otya? Kati engeri gye nguyiga mba ngenze ku gundi eyo ku church ya Pastor Yiga. Naye nga sinnagendayo baŋŋamba olina eppeesa ly'otalina nnyiga. Kumbe lyeryo egende wa Pastor Yiga ntuuka eri atandika okunneetegereza yeefuula mbu ayagala kunjiga. Nampa empeta ne njigaana. Empeta ze yagaba ebiseera ebyo. Empeta ezo zaali mu Lord of the Rings, empeta za ya Gollum baagikubisaamu nnyingi. Ziri eza Gandalf the Grey ziri ziri. You're getting me. Yeah. Neno zaatuuka. Neno kati yagikubisaamu nnyingi. Ssebo n'atandika ozigabira buli omu zigende nga zimukola ebintu. Ensi yonna efuuka eggolomu. Kati nno saagikwatako naye eddoboozi lyakyukirawo. Eya, eddoboozi lyakyukirawo. Siyinza na kulimba ggwe. Gwe tobanga oli musawo muganda nga muwabeera eri mu majjajja eri emabega nga mukuba sabuti nga mwogera ng'amayembe ssebo. Bajjajja lwe nasooka obatuukako. Mbabongako tebambongako, mbabongako, mbabuza kiri Obasanga wa bajjajja. Anti nga baŋŋamba weebali awo ndaba empewo ekunta. Bagamba Bagamba sibalaba. bajjajja, Bagamba bajjajja mumbongeko sibalaba. Bajjajja kiwalani ki tebaddamu nti sole ki. Bwe nabavuma mwatoloza omuggo tegwavuga. Ninga emboozi ya Kabukusu teggwa bungi. Oyo Kudra, obulamu buli butya 2024 entereka ziri zitya omwaka guno champion? Ngenda zifuna kuba ngenda kuddayo ne ku ssomero naye ate ekintiisizza Alien n'omugaata kulwana mwana. Ebyo babiveeko tuli mwaka mupya mwana. Biriroliro kwetta busi. Kale oba bo beeyagala kwetta bette. Tebabudde. Oddeyo ku ssomero guno omwaka? Yeah. Otandika ddi? Ntandika ku Monday. Ku Monday? Yeah. Kweri? Yes. Kyakabi nnyo bwe oddayo bikwasagana naye baddogo tobalabisi kinaaba kitya ku ssomero? Nosoma gwe shata. Bwekiri kuba education kyekiki kyekisumuluzo ate kyekituufu bwekiri. Ogenda kubeera mu dde oba kisulo? De. De. Ogenda n'ogira n'ogira. Awo kyakabi. Tujja bwa tukukyalirangako era ku ssule tulakole ki? From Gaza to school, from school to Gaza. From Gaza to school, from school to Gaza. Bwekiri bwekiri. Kabukusa omukyala agamba ki? Omukyala mwana gyali bulungi asambagala. Omukyala ono wamufuna otya omukyala oyo? Mwana, kati kansooke mukuwere mu freestyle. Engeri gye wamufunamu. Engeri gye namufunamu awo. Bwekiri, labisa. Osigamba, kisigidegedege ngambe katamba, yambaga sigida gamba wama, wanji, wanji, wo. Labisa. Tomusigadde mabega gye buvuddeko nakwana simangereza namwe nasige kuba kuba nakitika nvuya jjajja bukuneko nazze kwefukuutirira maama gwe. Jjajja nagwa gumuyindi nangamba nti amanya ge yamune shogone kombe omwana anzebe kawani wase namugamba gwe mulavu politiki nkuwadde ku Reddit ate nga temuli edit eno movie ya romantic mukono waggulu alina ekibuzo aski Eno love task temuliwe ya masiki nga nyirira tamanyi mata ga kirasiki Eh? Gaza yagamba nti mutwale mu kioski Eh? Newakubadde famire evuga taxi nenzijukira olwo nga nzanya proxy kuva mu nasale triple six it's another one wolan ayenaxi ndabisha shateles andi wansi Mr. Seleketa tonyega lipete kubanga eno enyumye Owai, tuliise buti sokolekerawo nesiko ssebo. kuseleketa pandebi Soko waleke freestyle zigenda kujja naye Kabukusi nawe oli romantic olina omukwano ssebo Kabukusi. Sirina mukwano mwana naye nina sabuni wa omo. Era sabuni wa omo. Yeah, man. Kyogamba oli ah, naye ssebo Kabukusi leka. Oli wa sabuni wa omo ssebo. Yeah, man. Naye nga tubona Kabukusi Fox mwana. Kabukusi, Kabukusi Fox erinnya lino livaawa oli obukutanga nnyo ng'ogulumye kiri kitya naye. Mwana, gomuvugusira tukama pima toxic cosmos wabege kaziba kagulu wammanga gye lyava eyo. Gye lyava. Ab'e Zambia gye wayigidde batandikira okuguluma bali batya ab'e Zambia? Ab'e Zambia bali fiiti. Era nga njagala okwebaza abantu b'e Zanzibar ne bafaani baffe mwenna. Mwongere nnyo, subscribinge ku Ng'oma Empeewo Siga Mpaka. Onyewenye wanarudi, onyewenye wanaitwa. Omafikirizo, yeye. Toto wa viato lala chini storage. Ona muntu, ona muntu, ona moja upondoa. Bwekiri. Sooka obuuze ku bantu ab'oku Mars, ssebo gye wava okujja. Wava wa ku Mars, atugamba yava wa luli mpozi. Jupiter. Abantu b'oku Jupiter mwenna njagala obbeebaza. Tumira ku mannya, amannya gaabwe, obeeko ne by'obagamba. Skiri Benge, aliwo Popcorn Kiberenge, alongside the Vibes Cartel. Kudra ye waali. Deshenta, Deshenta. Naye yava ku Jupiter Kudra. Naye yava eyo, omukambwe. Popcorn Kiberenge, Dancehall Vendetta, Alkaline, Tebabudde. Bwekiri, bwekiri. Kati oddayo, osuubira kuddayo ddi ssebo? Kombo kasootinga. Akombo kasootinga. Era tukyaliwo ebbanga, tukakate tukafunire fuse. Kya toli wakuddayo. Kati biki by'osinga okwegomba ku nsi? Kuba kati gwe toli wakuno. Mwana nze planeti yammwe eno ngituuseeko Planeti mwana. yaffe Abalya eno. mmere temumpisiza bubi. Mwebale kubeerako, mwebale kulabisa, mwebale kutambuza. Kitegeera. Nga n'ekirala. Mwalima enkoolimbo baaba. Nze waffe eri, nze nate siwooma bulala ku ze waffe. Wekiri. Nga wakatuuka ku planet Earth, watuukira wa? Biki watuukira wa nga wakatuuka wano? Era natuukira wano wennyini mu Kiyaye Nankusi ya Pe Street. Ne ndirakisingamu ddakiika 3 ekisadda we nakifunamu obubaka. Kukomanga nasibira eri Seguku mu Kisenyi. Nsanga balaba mboko, nangamba jangu obuze ku mama laba. Mama laba mboko. Empetawo era mpola mpola kaolaola, Wekiri. nga wandali. Owaye, bafune obuwayo ddi kasho Kabukusi? Tusubireyo kasho guno omwaka. Guno omwaka era tulinayo ebintu bingi, tuleese bingi, Kabisa. ebipya bingi, lwakuba sisagala kujjula bitayidde nga omanyi. Nga ebintu bingi ebiwoma. Ngoma weeziri, buli kimu weekiri. Weekiri era nga tuli beetegefu batuusako buli kimu mu bujjuvu. Mu bujjuvu. Vibe kwa vibe. Weekiri. Labisa kabisa. Siwakana, naye nga tuli wano ne Kabukusi Fox. Musajja wa tabbu nnyo ali wano atuwamu ku mboozi ye na biki biki biki. Kabukusi, Come on. wasomako essomero lyali litya? Sooka otubuulire. Wali mwana ki ku ssomero? Nga we nagamba mwana nze gye nasomera eri ku planeti yaffe. Masomero twalinga tutuula ku mabaati nga ffe tetulinnya ku ttaka. Tutambulira eri ku mabaati, amabaati muzimba mubeera eri waggulu. Era olibeerako wansi. Ebintu ebyobusoga bingi ebyetambulira wansi. Nga bisobola obbatuusako obulabe. Sooka obogereremu olulimi lw'oku Jupiter. Oba olulimi lw'eri lwe mwayogeranga. Olusooka. Kati olwo waliwo oluli eri olwomuwaka besimu ya giyabba. Kati olulala. Akimbi basigire ko kamika akubiri bakamika mbiri bara biri adia. Omubuuza muwala wa Dija wamulabyeko ne Seka Muzaffar lugattako naani ne Masinaliya wekisaniya. Kyabategeeza. Bwekiri, bwekiri. Naye tosubwayo ku Jupiter, totuuka n'ogamba bannange, planeti yange eyo. Mwana simisingayo mwana lwa nsonga bava eno ne bagendayo ate mwana. Nabo ate tebadda bwe buzibu. Bwekiri, bwekiri. Naye nga Kabukusi Fox, we tuli naye wano eno. Eh, agala natuwamu ku mbuzi olutalo luli olutalo olwo nekipampa olwekkanani n'egindi luli olutalo olwo naye wawona otya olutalo olwo kabukusi naye olwanya entalo omwana ggwe. Gwe. Papa yakugirayo oluto. Gwe. Eh? Kakati nze nali ŋŋamba oba ono omwana kiki ekimuliko. Eh. Omwana ndaba oluba wano eno nga omusaayi gutiiriika. Eh. Tumugamba obadde ki? Eh, Ng'ekikola kya mira kye kyamusaze. Kipamba. Ekikola ojjukira ye alya Uganda baati. Ekikola kya mira kyamusaze oluba. Kati ng'alina obusungu bungi obulumi awulirwa bumutuuse mu kalenge. Emugamba muganda wange siri wa bulabe. Nze ndi we nnaakulabye. Straight out kiya. Kiyaye. Kiyaye. Wekiri. Owaye, lwaki wano bayitawo kiyaye awo wennyini wano wetuli? Era lwansonga abantu bajja dda nga bava ewenjawulo newenjawulo. Batuuka mu kitundu kino era balina oyiga tekiniiki zonna. Bwekiri. Lwansonga zonna ziva eno. Nkategeera. Embi. Kabukusi. Las. Abatulaba weeyo obugambo obusembayo nga tumaliriza tugende mu freestyle. Ya nga njagala ogakampumule mirembe. Eh, ozi nekira abafaani baffe muna mwebale nnyo kubeerako, mwebale nnyo ku eh, mwebale nnyo kulabisa, mwebale kutambuza. Eh, ngera mbagaliza bisima byereere and a happy new year. Walantudi walipanugumuvugusira, let's go to the ghost the most ready. Guno gwo gugenda bagwa njawulo, gugenda kuseka. Nabagambye totemya, tunulira, twolekedde kyatulese naki nalo Kudra basibula abatulaba champion. Yo banaye, ba viewers bange, bafani bange mwenna, basharinga mwenna, bakomentinga mwenna, mbagala nnyo ate namwe munjagale nnyo. Bataano mu abatuvimbisa tudewa. Bwekiri, bwekiri. Eh, naye nga tubadde ono n'abasajja we bali Kudra Kabukusi, eh, nga tukwatamu ku vibe. Eh, mwebale kubeerako kyakabi.